Poliisi ekyakola ogwayo okuba nga banoonyereza n'okuba nga bakwata main suspects. Bano baabakwata babasuspectinga nti baakola omulimu, anti twabagamba nti omuntu abeera criminal nga amaze okukola ki, nga bamaze omuprovinga guilty, naye as per now abeera akyali suspect. So nga byonna bikyali mu maaso, nga bikyagendera ddala mu maaso okubanga bakyanoonyereza kyavaako okubanga omukulu eyali akulira ekika ky'endiga okubanga yattibwa, omukulu Inginiya Daniel Lwomwa Bosa. Bingi nnyo ebigenda mu maaso, era Musayi Muto oyo amanyiddwa nga Noah Lugya nti yakuba amasasi ago g'olaba eyo emmotoka, era mbu mu bigambo bye yakkiriza nti mu butuufu muzeeyi ono baamulondoola, era baali bamulondoola akabanga akawerako, naye agamba nti ankowe oyo Lugya Bosa nti yamuteeka mu ddiiru eno ey'okuba nga balondoola muzeeyi Inginiya Daniel Bosa eyattibwa, nti era n'atandika n'okuba nga amuyigiriza ebintu, bakuba batya emmundu, bakwata batya, bateekamu batya amasasi, magazini ebeera bweti, ebyo byonna. Era abantu badde beebuuza Musayi Muto ono ebintu yabitandiika atya? Mbu kojjaawe ankowe oyo gw'olaba oyo mu kifaananyi yamuyigiriza, era n'agamba nti byonna nga bigenda mu maaso mu kumuyigiriza okwo, yinza okuba yamuyigiriza akabanga ne kayitawo okwo, mbu emmundu lwakuba yali nkadde nga yatalagadda, mbu basooka ne bamala akabanga nga bagiteese mu oyiro, okitegeera, mbu nga bagiteese mu oyiro. Kati nga w'omanya ekyuma kyonna we kiteeka mu oyiro, obudde butuuka ne kitandika okuba nga kyesumulula mpola mpola, ekitegeeza omwami oyo emmundu yali agirina kuva dda, ndowooza ng'agikozesa emirimu egy'enjawulo y'amanyi gye yali agikozesa, naye nga ndowooza ekigendererwa kyo oba yali aludde ng'abikola, kati oluvannyuma lw'ono kubanga ate teyasobola kumuggyamu peacefully mu ntebe, ye ndowooza n'asalawo ati kankozese as a means mmuggye ku kifo ekyo kubanga nze asaanidde okibeeramu. Simanyi oba mulimu ssente oba mulimu, simanyi ki ekyamaanyi ekiri mu kifo ekyo, naye omuzeeyi already yali alina ssente ze. Munnange mbu byatambula bwe bityo. Musayi Muto oyo ffenna twali twebuuza ayingira atya ebintu ebyo, abiyiga ddi? Ndowooza ye anko yali amanyi nti akakozesa opportunity eyo y'omwana omuto, nti ne wanaaba akikoze maybe afterwards ne bamulondoola ne bamukwata, ensi yonna ejja kuvaayo egambe oyo omwana muto tasobola kikola, oyo omwana muto. Naye munnange bagamba nti si buli omu, oluusi bagamba nti ennaku z'omubbi ziba 40. Omwana bw'atyo bw'atottola, nti emmundu eyo yatandika okukola ng'amaze ogisookinga mu oyiro okumalirako ddala akabanga akawerako n'ennaku eziwerako, nti emmundu n'etandika okuba nga ekola ki? N'etandika okuba nga ekola. Nti yatandika okukola, awo nno ne batandika okuba nga balondoola muzeeyi atambulidde wa, ajja kubeera wa, akomawo ssaawa meka, obitegeera ebintu bwe bityo. So ne baba nga bamulinnya akagere mpaka ndowooza, kubanga okusinziira ku abafamire bagamba nti si gwe mulundi ogusoose, mbu waliwo baasangako abantu era nga balinnya ekikomera. So that means maybe baludde nga bakola ki? Baali baludde nga balondoola muzeeyi ono ng'abalemeredde. Ndowooza kwe kusalawo ne bagamba nti leero katukikole misana ttuku. Naye engeri gy'okwata omwana wa munno n'omuyingiza mu bikolwa ng'ebyo, bazadde tweddeko. Biyungula amaziga. Omwana ono baamusuubiza ssente mmeka? Ye baamugamba ki ekyomukonvinsinga? Abazadde be bakimanyiiko? Imagine nga muganda wo, brother wo oba gundi yakutte mwana wo n'amuteeka mu bikolwa ng'ebyo, owulira otya? Kibi nnyo, kibi ddala. Naye nga ye Mukama mulungi, nze ndowooza nti yalaba nti omwana ono yadde yakola ensobi, naye yalaba nga mwana muto, ng'omuntu yamukozeseza ensobi, maybe kwe kumuwa second chance. Tomanya, kikolwa kibi nnyo. Muzeeyi gwe yatta
bambi yali alina ke yeekoleddewo. Sisuubira nti oba kubeera heedi nga kye kimubeeseza okubeera nga bw'abadde n'ebintu bye, naye nga w'omanyi tulina emyoyo emizibu era oba nkyogere ntya, naye nga kibi nnyo mwana w'omunno kumuyingiza mu mize bwe gityo, omusaayi muto bwe gutyo. Kati maama oyo gw'olaba mu kifaananyi oyo yabadde akaaba. Kigambibwa nti poliisi mu kumulondoola bwe baakozesa ssimu y'omwana ono Lugya, olwo bamaze omukwata bamukubye emizibu, bamusanzeemu essimu ne bakwata essimu. Mu kulondoola essimu eno yabatuusa ku maama ono Mire, mukyala Mire oyo baagamba nti ku Kirk mu kingdom y'Obwakabaka bwa Buganda. Eyo essimu y'omwana ono Lugya yebatuusa ku maama ono Mire nti yali yakubira omwana oyo nga bino kumpi nga wakayitawo just ddakiika oba wakayitawo gundi mmeka bibeewo, ekitegeeza nti yali alina kyamanyiiko n'oli eyafa. So mbu bagenze nga bakozesa ssimu y'ono Musaayi muto Lugya 21 years. Jjukira ono yamutuma anko we ye Lugya Bosa, ye omwana ye Lugya Noah, oli gwe batta ye Bosa, ye Engineer Bosa Daniel Lwomwa. So ndowooza olaba bintu byali bya kika kimu, yandibadde nga famire naye ate bibezze ate mu kubanga ate bakola ebintu bwe bityo. Kye mbadde njogerako nti oba olya Mukama yamanya n'agamba omwana ono deserves a second chance, kubanga ono omwana muto nnyo w'omuntu okukonvinsinga n'amukozesa ensobi. So ono omwana kirabika anko yamukonvinsinga oba yali mulimba kinja kuwaakyawo simanyi, n'amukozesa ensobi okukakkana ng'amuyingizizza mu bintu bwe bityo. Naye ate jjukira nti omwana omuto omuyingiza ekintu ekyo sisuubira nti abadde kati nga wakukivaamu. Singa mission ebeere successful, right, yali successful, omuntu yakola ki? Baamugya mu bulamu bw'ensi eno. Naye ate teyabeera successful nti ye baamukwata kati ali mu kkomera, anko we yadduka. So that means mission yali successful ne batta omuntu, naye ate bo tebasobola kubanga basimatuka. Okitegeera? Kyeva olaba nkugamba nti Mukama yamuwa second chance, nti byonna obikoze bakukozesezza ensobi, ogudde mu kintu ku myaka emito, ofuuse omutemu. Nti naye ndowooza yalaba nti omwana ono si abikoze nti kyeyagalire, naye lwakuba bamusindikirizza n'amuwa second chance. Kyeva olaba oli munne ndowooza ye yattibwa ate ye n'asimatuka. So ebintu biwanvu naye katusuubire nti bijja kubanga bikola ki? Bijja kuggwa naye esitole zikyali mpanvu. Omwana oyo akyalina bingi byanyuma. Kyemmanyi nti mu maaso eyo era bwe banaamubaako nga bakola ki? Nga bamucunya era ajja kwogera buli kimu naki anko we kye yamusuubiza. Sisuubira nti yakeera ku makya n'amugamba nti jangu nkuyigiriza onkoleze ki. Ayinza okuba nga alina kye yamusuubiza ekinene ku myaka egyo. Omwana oyo oba kasente akangiko ke yatunuulira n'agamba nti kano wenkafuna, manyi emyaka emito, naye bambi kibi nnyo era kibi ddala. Mukama Katonda munnange tumusabe ebintu bino bitambule mulungi era biggweeko. Oba ono nannyini ku lukalu kwe yandibadde kirungi yaba akwatibwe naye abeere munda mu kkomera, bambi kibi nnyo.